Buterevu embeera bwetambula ku side eno nsobola okugamba ate munange ensonga zo za nsasagge mbikuletedde osobola okuba nga wekkanya ate munange ki ekitambulira ku side z'Erwampara mu mbeera okuba nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mugattako ne ttiimu yate munange bakuddeko mu makomera okulaba ku abo abakwatiddwa ku side nga tebannaba kweyuna olugendo lw'Erwampara wabula ate abbanne Rwampara balaaja ne bagamba nti nedda His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe waffe wabula ate mu nsonga bw'ezitambula eno atukusaba obeere nga oli sefu otekewo ku nkyukakyuka mu ggwanga lyattu Uganda bwe bitambula ku side eno beeraliikiridde dda Bennyamidde okusinziira ku bubonero obuliyo ng'ate munange bagamba nti nayo yandifunyirayoko ku ambush kale nno ebaddewo olwaleero ku kkooti oba ebaddewo ate munange olwaleero kwali ku komera gye babaddeko ku lunaku olwaleero mwabeetegerezaako buli ensonga bwe zitambudde ku side eno bo nga bakwatiddwa oluli basuzena ku mpingo banyigirizibwa mu mbeera gy'oyinza okugamba nti olwedde basibiddwa mu buduukulu wabula ate era bakyaliko n'empinga ensonga zo ate munange zikkabya amaziga nga mbikuletedde osobola okuba nga obyekkanya ku fields exclusive otusinziira okuba nga ensonga tuzikutusakawo nnyo comfort zone na wonna woosinziira okuba ate munange obyekkanya nola biki ebitambula ebigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda kyokka n'omusajja mukulu yabakama oba byamukama ate munange avuddeyo n'abeera ng'ensonga azanjula ajjukira bulungi nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu azzenga amulabula n'agamba nti yogera ku nsonga ezitalina makulu bwe nayimirira ogula kasole kalamujja wavaayo n'obeera ng'ositula eddoboozi lyo wabula ate ku bitambula ebigenda maaso tonnaba kuba nga ate ovaayo okulaba ng'ensonga zino ozeenyigira mu kaseera kano avuddeyo n'abeera ng'alabula abewandiisa abakuumaddembe oba abapoliisi ku biki ebitambula mu ggwanga lyattu Uganda n'abategeeza nti basaana basooka ate munange abeesonyiwe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bamuleke akole campaign ze naddala waba talina mateeka ate munange gamenye ku side eno kansuke nkwe katambika nate munange atuyongereko oba tutandike n'agaalira mu butongole But I'm not the one getting the key. It is your office. So when you say, yes, I go with you to get the key. No, I'm requesting you. Let us go to the region. Okay, there's two things, officer. You see, we came to see these our incarcerated colleagues as their leaders, but also as their lawyers. One, we are bothered about how you're holding them. They're in a police cell already and they are handcuffed. That's not right at all. You cannot do that. Anyhow, we still want to be able to see them, see what state they are in. Many of them are crying. They say they were beaten, they are injured, and so on. We are going to organize them. As we are organizing them, you can be speaking to our father. I don't need to see the RPC. I have no reason to see the RPC now because the people are here. We have not come for a cutscene. We actually came to check on these people, see them, have a chat. The protocol is that we engage the OC station and here we are with you. Why do you want us to see the RPC? What's the rationale? I also want to understand you. Why do you want us to see the RPC? I told you that we are here, okay? These people have been arrested following cases from different places, not CPS, ideally not from Mbarara. So the overall commander is the RPC. That's why I'm telling you, we go to the RPC and then we give you a brief. We shall get the brief. But you see, in fact, I would want to see the RPC after I have seen them also, hear their narration you've had. Many of them are saying they were beaten, they've not accessed medication and so on. So that when I go and see the RPC, I tell him, look, the picture I'm seeing here, people are in police cells, they are handcuffed. They have wounds, they've not been attended to. RPC, do something about it. So it would be good after we have talked to them. Just a minute. kibadde ku poliisi olwaleero ate munange ab'enjawulo oba bakukunavu ku kibiina ekya National Unity Platform kata nabo ate munange balugenderemuko mu mbeera okuba nti babadde bagenze okuba nga balaba ku basibe agattako n'okuba nti babalambulabula ate embeera ebaddeyo oba gye basanzeyo nsobola okugamba nti yo ebadde ekabya amaziga kansoke bakuweko okumonku omusajja mukulu ate munange akulira Electoral Commission ng'ensonga zino avuddeyo n'abeera ng'asitula ku ddoboozi ku biki ebigenda maaso.
Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba. Amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulombeddwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombereddwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala neetaase enamba yange yeeno eri 0707363711 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku ddwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojjukira bulungi nti bakutte mu bawera 10 oba mu basukka 10 nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu abwe yavuddeo n'ategeeza olunaku olw'ejjo wabula ate mu kaseera kano babadde bagenze okubanga balwambulwako ensonga ezituukiddwako oba ensonga zebalabyeko bano abadde bagenze okubanga ate munange balambula nsobola okugamba nti zikabya amaziga mu mbeera okuba nti okunyigirizibwa okutulugunyizibwa gattako n'okkubibwa embooko ate munange ko kwabadde kw'amaanyi ngate abba kuba mu mbeera gye wandigambye enyigiriza omuntu wa bulijjo obemalako eddembe ly'obwebwange kale no ku side eno osobola okugamba nti ensonga zo zinyiza ensonga zikaabya abali ku side opposition oba ku side enkyukakyuka abagamba nti ekijja kijja wabula ate abo bagamba bagenda kukyusa eggwanga lyattu Uganda waddenga okunyigirizibwa okwenjawulo kwe bakyayitamu wabula ate nga sinaba kubanga kwa musajja mukulu abakama abatolose abamu kwabo kuba badde batwaliddwa mu bimotoka ebyo oba okutwalibwa mu makomera agowe gatyo abamu babadde ate munenga batoloka bula ate mu kaseera kano bakyabondabonda nga banoonyezebwa mu mbeera okuba nti basimattuse ne babeera nga badduka kubagajambula ababadde babakutte olunaku olw'ejjo kale nno akankwe ku musajja mukulu ate munna akulira akakiiko ka electoral commissioning ensonga zino azivunaanyizibwako 100% mu mbeera okuba nti asana n'abeera nga ate munna nga lambika amateeka amatuufu ab'enjawulo ge basaana okuba nga bagoberera mu mbeera eza campaign trails ez'enjawulo azibatambulira kugattako n'ebikolwa ate munnange bye bakolera mukamukuwe bw'avudde n'akangula ku ddoboozi ku nsonga bwe zitambula ku side eno nakugamba nti ku fields exclusive okawo bisanga ne wekkanya biki ebitambula mu ggwanga lyattu Uganda sessions abeerawo mu kuba nga mbikusemberezawo video gi liking oba ginkonyeremu ekigalo esobola okuba nga etambula okutuuka ku b'enjawulo bonna abewandikanyiza oba bwewandiyagaliza okuba nga te abeekanya kubaka nga buno weekumireko ng'obulaba atukomawo n'amala mangi nnyo. Let the agents restrain their candidates from breaking the law, and many of them have undertaken to take this message to their candidates. Then 3, that the Uganda police force should ensure that if a candidate is heading to a designated campaign venue, they should not try to block the route going to that place for no reason. Okay, for no reason. So that we do not create some kind of disharmony in the whole process. But also, one thing that emerged was the RDCs. I'm told some of the RDCs are blocking candidates from accessing or from holding the campaigns or the rallies at the designated campaign venue, which is very wrong. I'm going to take up this matter with the Minister of the Presidency, because I understand she's one who, that office is one which is in charge of RDCs, and want to emphasize that what is taking place is a lawful process in the constitution and governance framework of our country. And secondly, every candidate who was duly nominated and has indicated his campaign program and harmonized with the others is at liberty to get to any part of the country and carry out campaigns at a designated venue. Thirdly, if a venue has been booked by the candidate and for no reason it is cancelled, then that needs to be addressed, because we don't want people there who are under the guise of carrying out their duties, frustrating a constitutional process, trying to create another trajectory to what is an otherwise peaceful, tranquil, and cordial process of campaigns. So I'm going to talk to the Office of the Presidency and make sure the RDCs, some of the RDCs who are trying to portray the whole exercise in a negative light are called to order, so that we don't have this in our country. Bagamba police ebadde gezaako bagaana oba bakugira okugenda neyoziba makubo n'ebyo byonna ensonga tuzitunuuliramu. Yes, ensonga enayo tugyogeddeko ne tugamba nti ekyokuziba makubo n'otaataganya
abana Uganda oba banansi abalala bandi abakozesa oluguudo olw'ekkubo si kirungi si kyabwenkanya ne tugamba nti ekintu kyogenda mu butale n'okuba enkungaana oba n'oyogera eri abantu abali mu butale si kyabwenkanya ne poliisi negamba tugezezaako nnyo mwami Frank Mwesigwa Direct Operations nagamba tugezezaako nnyo okulaba nti tetuleetawo ati okweraliikirira mu ngeri gye tukwatamu aba candidates abatagondera amateeka oba guidelines naye babalabula ne bagamba nti kintu tujja kigumiikiriza kubanga ffe nga poliisi tulina okukola ogwaffe mulimu gwaffe tulabe nti ebiragiro w'amateeka galina okugobererwa guidelines za electoral commission zina okugobererwa naffe ntubagamba nti banange ba candidates ba agents mugambe ba candidates bamwe nti babeere bakakamu babeere bagunvu amateeka ge tuteekako gakwata ku buli omu kabeere incumbent kabeere candidate gundi buli omu kimukakatako okulaba nti agondera guidelines za electoral commission noga nti twagala eggwanga lyaffe libeeremu akatabanguko olw'okuba nti abantu tuli mu kulonda nedda tetukyetaaga tukyetaagira ddala. We agreed that we shall be having these regular interactive meetings between the agents of the candidates, the electoral commission and security to review and assess how things are moving on the ground as far as the process of campaigns is concerned. Today marks the second meeting which we've held today, and a number of issues came up. One, the issue of processions. We said some candidates are continuing to hold mass processions along public roads, which we prohibited. Secondly, some candidates are not campaigning at designated campaign venues. They are campaigning along public roads, on markets. Some of them even go stopping at every trading center where they find people and start campaigning. And in the end, in the final result, they end up arriving late at the campaign venue. And we say that this must stop because we clearly laid it out in the guidelines that the campaign program of the agent of the candidate shall conform to what has been agreed upon as the campaign program of that candidate. So the Uganda Police Force also raised a number of issues, and they said we have been trying to contain ourselves, to restrain ourselves from coming out to forcefully ensure that the candidates comply with the law. But the agents, and I think they will speak for themselves, they have generally agreed that so far the campaigns are moving on quite smoothly with a few glitches here and there, but by and large the process is moving on smoothly. We have not had any major trajectory or trend that creates another narrative about the whole process. And going forward, we agreed one, we continue to engage with one another.